Wabaddewo ebbugumu ku City Hall mu Kampala nga basajja bana abagambibwa okutta Albert Cook Tugume nga ye mwannyinawo omumyuka wa Lord Mayor Doreen Nyanjura wamu n'owa bodaboda we Barnabas Sabiti nga bakomezebwawo mu kkooti. Ebyokwerinda binywezeddwa olw'obungi bw'ab'enganda babaddewo n'emikwano gy'abagenzi nga n'abamu bagezezaako okubakugira okuyingira munda. Abasibe okuli Jimmy Mutagubya, Ssaalongo Bosco Kayemba ng'ono yagambibwa okukuba omugenzi namusikako ekisawo kya ssente ezaali zitamanyikiddwa muwendo. Hamza Suuna ne Marvin Makanga basimbiddwa mu kaguli ka kkooti eno mu maaso g'omulamuzi Nicholas Aiso. Omuwabi wa gavumenti Maseya Mungusho asabye kkooti okwongezaayo omusango guno kuba okunoonyereza kukyagenda mu maaso nga n'abamu ku bazza omusango tebannakwatibwa baliira ku nsiko. Omulamuzi omusango agwongezaayo okutuusa nga 13 omwezi ogujja era abakwate n'abasindika ku alimanda. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'abooluganda lw'abagenzi okuli Nyanjura okwosaako nnamwandu w'omugenzi Tugume ne babaako bye bannyonnyola. Tukyatambulira tukyali mu kutya okw'amaanyi kubanga omutemu ow'emundu Hussein tebanaba mukwata ate ng'akyali mu kibuga muno. Kansigira omwana w'emyezi 8 lyambwe nanisaba mu kkooti mazima ekisharirimu habwokuba tulina obusaasi bwingi. N'abakulembeze ba Lufula abana abakwatibwa gye buvuddeko basimbiddwa mu kkooti ya City Hall ku misango 3 okuli okukuma mu bantu omuliro, okutiisatiisa n'ogw'obubbi. Bano Ekidu John Bosco, Ssemambo Umar Ben Serugo ne Michael Seru abakulembeze ba Lufula eya City yabatwa ku Old Port Bell Road nga bakwatibwa wiiki ewedde ne basimbwa mu kaguli ka kkooti ya City Hall mu maaso g'omulamuzi Nicholas Aiso. Omuwabi wa gavumenti Maseya Mungusho asabye kkooti omusango guno egwongezeeyo kubanga waliwo n'abalala abatanakwatibwa. Abakwate nga bayita mu bannamateeka baabwe basabye okweyimirirwa era ne bawa ensonga lwaki baagala okuyimbulwa bawoze nga bava bweru. Omulamuzi akkiriza okusaba kwabwe n'abayimbula kakalu ka kkooti ka bukadde 2 ezitali zaabuliwo n'ababeeyimiridde obukadde 5 nga nazo si zaabuliwo era n'abalagira okudda mu kkooti nga 2 omwezi ogujja. RCC wa Kampala Shafik Ali Nsubuga avumiridde bannakigwanyiza abali mu butale ne Lufula ne yeebaza Nankulu wa Kampala olw'akaweefube gw'ataddewo okutereeza obuzibu buno. Bagendako nga bagasaze lwaki babbanja nga tebagamba ne KCCA sente zeesolooza tebawa lisiiti. Kakati waliwo kampani mu Uganda kitongole kiyinza kuba nga kiri authentic n'ojja n'ozako omutwalo gumu n'ekitundu n'osolooza miliyoni 10 n'ogenda nga tompadde ki no tekiriwo. Era njagala kwebaza Idi omupya tuyise mu meeting ne gabeera nga malule mapya. Ssenfuma Josephine Innocent yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.